Bannaye abakozesa masturbation mwasuze mutya? Muli bulungi? Kyemmanyi temuli bulungi kubanga kozesa masturbation kirwadde ofuna ebizibu, naye n'essanyu lingi okubeera nti eddagala eryammwe abakozesa masturbation kilinza yammwe yina ekoze eki? Eze efulumye nga weri new week ate nga tuli mu wiiki ya mukwano. Hey, tuli mu wiiki ya mukwano kati munnaye tuba tulina okukola ki? Okulabika obulungi n'okubeera nga tuli balamu bulungi. Kati gwe yakozesa ku masturbation eddagala mwe lirino likilinzinga litereeza gwe yakozesa kuki? Ku masturbation. Naye nina essanyu lingi okutegeeza nti eccupa eno gye mulaba gye nteekako lebe essaawa zino eno gwe yakozesa ku masturbation ngenda gikuguza $3. Mweno wiiki y'omukwano buli cupa gy'olaba wano ya $3. Gwe yakozesa masturbation sima yange olumizibwa mu nseke. Eno eccupa ekilinzinga egogola emisuwa n'osobola okubanga oli kalaso bulungi. Kale newoba nga oli luyongoyo kale ng'okola naye ng'owulira kibulaabulamu oyagala just okilinzinge mu biki, eno kilinzi egenda kukolera kugambye eccupa ya $3. Leero Mande nagambye abantu bange kambakolereyo eccupa eno eya kilinza ate njibaweere ku bbeeyi. Eriyo kasitoma yaŋŋambye senga eddagala nga lya bbeeyi bannaye kyovola tudduka ne tugula buva yagula. Kintu eyo ne kinkwasa nnyo ennaku ng'oli ayinza okuba anywa buva yagula nga teyeeyagalidde. Kati g'obeereyo ng'akozesa masturbation, sweetheart, babe, eddagala lirino mujje tutandike wiiki empya nga tuli balamu bulungi, twejjanjabe tuwone bulungi, ebintu bitambulire bulungi. Nabagamba abaami mwekirinzinge newoba okola bulungi okumaintaininga amaanyi ago. Eno eccupa gy'olina okukozesa okumaintaininga amaanyi go obulungi obutaddirira, kubanga lino eddagala likirinzinga emisuwa, likirinzinga ogwo musuwa gwa wansi ogwo ogusinga oleetera abasajja obuzibu. N'obeera nga tokyayima, n'oyima n'obeera n'ekipirapira, n'obeera nga teweeyagala. Nkugamba weekirinzingemuuko. Bulijjo gye mbagamba nti nno osaana weekirinzingemuuko lyeno eddagala. Era eno eccupa ogigula bulungi nnyo n'ogitwala n'oginywa n'obeera bulungi. Otegedde sweetheart ali eyo wenna yenna mukwano gwange nammwe abaana abazadde abalina abaana bannange ebizigo nayo bibino nakoze ngenda kulebolinga kano kalaba promotion ngenda kakuguza 1500 size esooka 1500, eno size ey'okubiri 3000, eno size ey'okusatu 5000. Gwayagala okusuubula oteekeko mu dduuka lyo ojja kujja tuteese olabe nga ate ekintu kikola ki kikutambulira bukola bulungi obuzigo obwo. So nabufulumiriza wamu nali n'eddagala njagala abantu bange bawone ate n'abaana bakole kibanyirire. Sitooko wuuyo akoze eki awedde $3 nga weetwalira ki eccupa ey'eddagala. Leero kino nkibakoledde kirinzinga. Beera muyonjo abalina infections bannange ng'olumizibwa ng'ofuka ono kirinza akukolera. Bw'oba olumizibwa ng'ofuka kirinza ono akola ki? Akukolera. Okitegedde? Ono kirinza akola ki? Akukolera. So tobeereyo n'ogamba nze nnumizibwa nga nfuka, nze era ndi bwe nti no. Eddagala lino olikola ki? Weeri erigenda okukuyamba sitooko mpya. Era tukyayongera n'eddala lino lye mulabyeko ttono likyaliyo mu sitoowa.
naye nga kyoba omanya nti ffe ogw'okujjanjaba tukoze ki tugukoze mu weekend eya valentine. Maama nnyabo era abantu kabeepite ku valentine weekirizinge ogende ng'oli muyonjo ew'omwagalwawo n'amazzi agaba gakuvaamu tegayokya mukyala ate gabeera tegakola ki tegawunya n'agabasajja gawunya temulowooza nti n'abakyala bokka be bakola ki beewunya naye gwe kyoba omanya infection wano oba omugobye ebikyafu byo bigoye mu mubiri kasita okwesalina ki eddagala. Kuba essimu 0704 737 14 773 36 51 gwe ng'okirizinga semanenene ng'abeera ki ng'abeera kiriya.